Hey, chino chenirelo, abate
kukafuba umugambe Yesu kwetaga ganda mu maso odekamaga chuka mumbirizi osange your neighbor mugwe kukafuba umugambe Yesu ganda mu maso odekamaga chuka mumbirizi osange your neighbor mugwe kukafuba umugambe Yesu Yesu ngamaze kuyita agenda kusomesa gatuga mati bisoboka muri nyeri ya Yesu abacyara kisoboka muri nyeri ya Yesu women of good works and influence tugenda bitandika muri nyeri ya Yesu gatugamba tusomoka muri nyeri ya Yesu oli mangaluga mati I will in Jesus' name hallelujah chigamanti Jesus' name, not by mighty, not by power. I will in Jesus' name. I will. I will. I will. Yeah. I will in Jesus' name. Yeah. Not by power, not by mighty. I will in Jesus' name. I will. I will. I will.
mikono gyo n'omugamba Mukama munange yegwatulaza ekisa Mukama yogera ebigambo ebyomugambe nti Yesu wange ondaze ekisa abamu n'okusoma kw'ekisa kya Katonda obufumbo bw'oli mu kisa kya Katonda emirimu gy'okola kisa kya Katonda tukuwa ekitiibwa kabaka w'abakabaka olw'ekisa kyo tukugulumiza olw'omukwano gwa Mukama tukugulumiza olw'ekisa kyo yakuwa tukugulumiza Katonda w'abakatonda nga tugamba nti gwe wekka tulaze ekisa ekitiibwa n'ettendo tubiza gy'oli Yesu buli omu yogera n'akamwa k'omugambe nti yegwe Katonda njagadde yegwe Katonda mbeezezaawo yegwe Katonda nyambye Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuwa kubanga otulaze ekisa Mukama kubanga otuwaniridde Mukama otambudde naffe ebbanga lyonna kyatuva tukugulumiza Yesu nga tugamba nti osaanidde Mukama ti Yesu erinnya lyo n'ekigambo kyo bisukkulumye okusinga byonna bakabaka b'ensi bavuunama bwe bawulira erinnya lyo Yesu erinnya lyo imba ng'okitegeeza ekigambo kyo bisukkulumye okusinga byonna
Yesu erinnya lyo lituwanguza linkomyawo bwe mbambuze alisumulula emitima egyasibwa nange nasinza erinnya lyo nasinza erinnya lyo Mukama musinze Katonda oyasumulula musinze Katonda oyayamba To speak, give God the glory and honor. Give Him the glory because you are alive. He's the God that enables you to win your battles. He's the God that enables you to go through where you didn't think. He's the God that enables you to walk through the fire. You worship Him. You were not consumed
When you are going through a rough wind, oyo ye katonda gw'oba oddiza ekitiibwa n'ettendo He is kubanga the obuyaga God obwo that you give the glory because He made you to go through that. tosobola kumalibwawo lwa mbeera You were not consumed by the challenges kubanga gw'osinza mulamu because the one you worship is alive. tumukubire engalo ez'amaanyi Let's oyo give Him a hand Katonda clap of omulamu. praise. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah! Amen. Twebaza Mukama We thank God kubanga musobodde okujja abazze mu saaviisi yaffe ey'okubiri. because you've been able to come, all those that have come for our second service. Mwebale nnyo okwerekereza byonna bye mukola ne mujja ne tusinziza wamu. Thank you for forsaking other things and decided to come and we fellowship together. Mukama abawe omukisa. May God bless you. Mwetwalire ebifo byammwe. You can take up your seats. Katusabe abatukulembedde mu kusinza n'ettendo. Let's request those that have led us in praise and worship to also take up your seats. Clap for them. Appreciate the praise and worship team. Bano ekituufu si be basinza si be batendereza. This is not the main worship team. Wabula batukulembera bukulembezi. These are not the worshippers, but they are just worship leaders. Kubanga kyemmanyi ffenna tusinza Mukama tulina osinza ate tulina I otendereza. believe we all supposed to worship the Lord and praise the Lord. Kuba singa be basinza era nga be batendereza ffe twandibadde tusigadde mu butebe bwaffe nga tutudde bo ne If batuweereza. they are the worshippers and praisers, for us who would have remained in their seats and they minister unto us. Naye batukulembera okututwala mu kusinza ne mu kutendereza naffe ne twongereza. But they just lead us through praise and worship and we also participate. Kale twongere obbakubirako mu So ngalo let's appreciate olw'okutukulembera. them for leading us. Bannaaye tubaaniriza nnyo mu saaviisi eno. We welcome you in this service. Nziramu nate nti mwebale kujja. I repeat that thank you so much. Manyi obukoowu bungi I know you're very tired, naye omuweereza wa Mukama takoowa. but the minister of God does not get tired. Kyamazima singa tuli mu buliri twebase. Truth be told, we would have been in our bed sleeping. Naye tulina okubeera mu nnyumba ya Mukama kuba tetulina kulekayo musinza. But we have to be in the house of the Lord because we shouldn't cease to worship the Lord. Twongera okwebaza Mukama We ku continue lw'olunaku to thank God olw'abakyala olwabaddewo olunaku lw'eggulo. for the Women's Day that was there yesterday. Bannange mutukubireko ng'abakyala abaami abali Please eyo clap mu for ngalo us, the men that ez'amaanyi. are amidst us. Mwami Give us Kaliba a mighty hand tobiteeka mu clap. bujja kubanga Mr. Kaliba, tewabaddewo. please clap for us because you were not around Mwami yesterday. Mukyunguzi ye yabadde wamu naffe ne Mr. tusanyukira Muchunguzi wamu. was around. Kale n'olwekyo twebaza Mukama ku lw'olunaku olwo kuba yatukoledde ebirungi We thank God for ebyekisa. that day because He did us great. Era twebaza Mukama ku lw'abakyala mwenna abasobodde okuyimirira. Mwebale And we kuyimirira thank God for all the women mu that stood. kuwaayo, Thank you for standing with us through mu finances, kusaba, through prayer, ne mu kuwaayo obudde bwammwe okubeerawo. and giving in your time to attend. Mukama y'aba kibabalira May God reward you mu linnya erya Yesu. in Jesus' name. Kale obudde bwaffe nga bugenze katugendeko Our mu time is fast spent, so let's go through the mu announcements. birango byaffe ebya wiiki. Our weekly announcements. Ku lwokusatu tubeerayo ne saaviisi wano ku ssaawa 11 paka ssaawa 1. On Wednesday, we have our services from 5 p.m. up to 7 p.m. Kale tusaba n'essanyu lingi okutwegattako ku lunaku olwokusatu nti ssaawa 11 zennyini tuba tutandika. So we request you with great joy to join us on Wednesday at 5. We already started. Mujje tusabe tunoonye Mukama Come and we paka pray and we seek the Lord nga tumulabye. until we see Him. Amiina. Amen. Ku lwokuna Then on Thursday, lubeera lunaku lwa kubuulira njiri. it is a day of evangelism. Ng'ekkanisa yaffe ya Streams of Life, As the Church of Streams of Life, lwe lunaku lwe tulina wano mu kubuulira enjiri. it is that day we have to evangelize.
naye nyongera obbakubiriza nti naawe yonna gy'oli buulira enjiri yadde nga tonnatuuka kujja ku lwakuna ssaawa eyo. But I urge you that wherever you are, please evangelize. Even though you've not come to join us on Thursday, wherever you are, continue to Oyinza evangelize. n'okuba nga wakedde kubuulirako olwo olunaku oba okuva ku Monday wiiki n'ogimalako ng'obuulira kuba twagala abantu bangi okutwegattako. You may be witnessing throughout the day, or you may be witnessing throughout the week, but we also request you to come and join the team on Thursday. Naye nga ku lwokuna ssaawa 10 lwe tukuŋŋaanira wano ne tusooka tusaba then ne tutambula mu bifo eby'enjawulo okubuulira enjiri. On Thursday, we first gather here at 4. We pray together as a team. Then we go to different places to preach the word of God. Kale n'olwekyo jangu otwegatteko tosubwa tutambulire wamu. Therefore, come and join us. Do not miss so that we work together. Kati ku lwokutaano ebeera saaviisi yaffe erimu okusaba okw'amaanyi. Then on Friday, it is our service with powerful prayer. Etandika ssaawa 12 paka ssaawa 3. It starts at 6 p.m. up to 9 p.m. Ekigiwanvuyaako ku ssaawa nti yo osabira ddala n'owulira n'ofuka omwoyo gwe eri Katonda ku ekyo ky'owulira ekikuli ku mutima. It is a long service because we take time to go deeper and deeper in prayer. Kati n'olwekyo mujje tusabe ku Friday ssaawa 12 paka ssaawa 3. Therefore, come and we pray on Friday from 6 p.m. to 9 p.m. Tosubwa. Do not miss. Leero lwa Sunday. Today is a Sunday. Programu yaffe ya abafumbo. Today we have a fellowship for the marrieds. Are there marrieds in the house? Please. Abafumbo mutuwubireko abali eyo. Kati olwaleero temusubwa ssaawa 10 tugenda mu fellowship yaffe. Today don't miss at 4. There is a marriage fellowship Mujje mu maanyi. in this place. Come in big Omukulembeze numbers. waffe ow'abafumbo ssaabafumbo waali mu nnyumba ssebo n'obuwombeefu Our obungi. leader, Salongo Tusaba Tibalira, is oyimuukeko amidst us. bawuubireko mu linnya erya Please stand Yesu. up and wait for these people. Amiina. Amen. Akulembera abafumbo ate nga naye mufumbo ate nga Ssaalongo. He leads the married and he is also married and yet is also a Salongo. Kitegeeza omusomo gugendera ddala wala. It means we go deeper into the teachings as married. Amiina. Amen. Kale temusuwa fellowship yaffe olwaleero ssaawa 10 mukomeewo tuyige. So don't miss our fellowship today at 4. Come back and we learn. Amiina. Amen. Kati wiiki ejja Next week, Dynamic Fellowship ku Saturday. there is a fellowship for the dynamic youths. That's the teens from 13 years up to 17 Nga years. 15 Saturday ejja. 15th on Saturday, the dynamic youths, the teenagers. Abagwa awo mwegyo emyaka temusubwa ku Saturday. If you fall in those years 13 to 17, please come on Saturday at 2 p.m. Ssaawa 8. 2 p.m. Dynamic youths. Amiina. Amen. Ku Sunday Then next Sunday, ye fellowship y'abavubuka it's the fellowship for the youths, 16th March. nga 16 era Sunday eyo ku Saturday nga Dynamic emaze. After the dynamic youths on Saturday, Kati enkeera ku Sunday then the following day on Sunday, ye fellowship y'abavubuka. it is the fellowship for the focused youths. Kati nammwe temusubwa. Also don't miss Mujje 18 mubeerewo up to mu bungi ng'abavubuka. 35. 18 up to 35 focused youth on Sunday. Amiina. Amen. Suubira kitegeerekese bulungi. I think it's now clear. Kati tulina kilaasi yaffe ey'aba-believers. Then we have our believers class. Nga tumaze saavisi yaffe ey'okubiri, After this service, the second service, abakilaasi eyo ey'abakkiriza people that belong to that class, the believers class, musigalako emabega katono, you stay behind eddakiika ntono zibanga 3, for a few minutes, around 30 minutes, ne tuyigirizibwa eri ebyo abasomesa baffe bye bagenda otuyigiriza. and we are taught by our teachers. Kilaasi yaffe eno yatandika ku Sunday, This class started last Sunday kati egenda mu maaso. and it's ongoing. Kati n'olwekyo musabiddwa nti saavisi weeba ewedde ey'okubiri,
So you're requested that after this second service, era musigaleko emabega. please stay behind. Haleluya. Hallelujah. Amen. Amen. Kale twebaza Mukama thank n'olw'ebirango byaffe For ebyo. for these announcements. Amiina. Amen. Kati twagala okwaniriza ku bagenyi baffe abali mu saaviisi yaffe eno ey'okubiri. Weoba wooli mutuwuubireko ku mikono tulabe. We want to welcome our visitors. If you are a first-time visitor, you are amid stars, please wave. Haleluya. Hallelujah. People next to those, Mutwaniririzeeko ku mugenyi waffe. you welcome them in a special way. Wasobola okuba nga waliyo n'omulala. Maybe there is another Omugenyi person. omulala tuwuubireko okwo ku mukono. It is Tetugenda your first kujjayo time to kuleeta fellowship wano. with us. Please wave for us. Twala okukkiriza nti abalala bakyali mu kkubo bajja. I believe more are on their way coming. Omugenyi waffe saaviisi eno ng'ewedde ogenda sigalako emabega bakwanirize mu ngeri ey'enjawulo eya kina streams. After this service, our visitor, you're requested to stay behind. You're going to be welcomed in a special way, in a streams way. Kale twala emirembe owulire bulungi ng'oli mu kifo kino. Be at peace, for you are in this place. Amiina. Amen. Kati essaawa eno eddako tugenda kwaniriza abalina obujulizi. At this moment, we are going to welcome people with testimonies. If you're there and the Lord has done something for you, Janguuko mu maaso oweere Mukama obujulizi. come in front and testify. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord so much. Amen. My name is Amadero Barbara Nicole. I want to thank God because He's a God who answers prayers. For those people who were there in the first service, you saw the girl who raised her hand that she was she's my visitor. She is actually my spiritual daughter. In 2023, she was very sick. She had pulmonary effusion, like the lungs were filled with airspace and water. So when we got this news, by then I was now in my last semester, year 3. They told me this, I was touched. We gathered some money, and we went to the hospital because they were giving her a referral from Lira Regional Referral Hospital to Mulago. We were like, we should go and see her. Truthfully, we reached there and the girl was lifeless. Like, we couldn't see any life. And being a medical personnel, at times, we know what is happening, but we choose to believe that God can do it. We prayed together with her, and I did exams and left school. I forgot all about it, and I didn't even follow, like, Okumanya, what happened next. But I was so surprised on Friday when this other nurse that I work with told me, Patricia wants to come to see you. I was like, Patricia? Which Patricia? I was like, when you see her, you will remember her. Yesterday when I saw her, I didn't picture her well. I didn't know. But when I reached home and she narrated for me the story, you people, I was so shocked. Dr. Nance was shocked because the condition she was in as a medical personnel, we would just wait for her to finish and we just give her last office and she would just go. But her healing, she cannot tell. Even her herself, she doesn't know what healed her, but her heart is okay, her lungs are fine, and she's okay. Hallelujah. I want to thank God that me, I did it out of love, like we were told in the first service, when you're doing, do it for God. I didn't know that this girl, after all this while, she would look for me where I am and come and visit me up to Mukono. I want to thank God so much that she came and visited me, and by the way, she's now saved. I give the glory back to God. Omutaputa ajja bataputiramuuko gye bujjako katono. Mukama yeebazibwe. Njagala okwebaza Mukama ku lw'obulamu bwange n'obw'omwami wange n'amaka gange. Njagala okwebaza Mukama, nali nina kye tusabira nga famire nga twagala kusereka nnyumba ya maama. Naye nga ssente ze tulinawo ntono nnyo nga ziswaza n'okuswaza okugamba nti kagenda obuze ku bbeeyi y'amabaati nga n'ebbaati erimu tezigula. Naye neebaza Mukama, nayimirira mu kusaba ne nkubirako n'emusumba n'ansabira. Ennyumba twamaze ogisereka, kitiibwa n'ettendo ndiikiza. Haleluya. Ekirala neebaza Mukama,
yansobozesa okuzaala obulungi. Amen. Nampa omwana omulungi, omwana omulenzi. Nebaza Mukama ekirala ku lw'amaka gange akumye omwami wange w'esitabadde. Haleluya. Nekirala nebaza Mukama nti twaweza Lasande omwaka gumu mu bufumbo. Nebaza Mukama nfumbye emyezi 12. Amen. Ekiddiza Mukama. Amina. Haleluya. Amen. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amannya gange nze Tibalira Catherine. Njagala kwebaza Mukama ku lw'olunaku lwa jjo. Mukama yeebazibwe. Olunaku bwe lwali lunaatera okutuuka ne mbirowoozaako. Ne ŋŋamba Mukama tugenda kikwasaganya tutya mulundi guno ffenna abakulembeze tuli bazito. Natyamukko. Naye neebaza Mukama olw'abakyala ba Streams of Life. Bannaye muyimiridde mu maanyi ne mutulaga okwagala ne mubeera cooperative. I didn't believe what I saw. God bless you so much. Amen. Era nnyongera okwebaza abasumba baffe. Mwebale kuyimirira wamu naffe. Tutandikira ku musumba yawe n'omukyala, Posoziwa n'omukyala, Reverend Pastor Kyalimpa, Musumba Nabweyo, Mukadde Zeeda, mwenna bannaye mwebale kuyimirira wamu naffe ne mutusabira ne mukwasaganyiza wamu naffe. Byonna bye mwakoze, sente ze mwataddewo, Mukama abongere era abawe omukisa omunene. Amina. Amiina. Yesu yeebazibwa abooluganda. Amen. Amannya Luwedde Christine. Neebaza Mukama olw'obulamu bwange. Okusingira ddala neebaza Mukama nasembayo bawaako wano obujulizi nga Mukama yanfunidde omukozi omulungi era ne mbawo obujulizi nti akola bulungi. Amazima baali bamumpa nti tebalina fees zigenda muzza ku ssomero, so nga bamumpadde embeere nayo paka lwe balifuna ezigenda ku koosi. Nga yatuula siniya 4. Nalaba omuwala nga nkolera bulungi nga njagala omusigaza. Naye ate nga ndaba mwana muto nga ate nze ndaba mugezi. Ne nfukamira ne nsaba Mukama ne ŋŋamba Mukama nsaba omwana ono ebibuuzo bye bikomewo ng'akoze bulungi ate owe bazadde be sente ezimuzza ku ssomero. Ekyaddala Mukama yazzeemu essaala yange nali ndi awo nga bankubira nti omwana mu Gwokusatu mutuweereze addeyo ku ssomero era nga yayise bulungi yandaga ne ku results ze. So neebaza Mukama olw'ekyo newankubadde nasigadde sirina mukozi naye ate ngulumiza erinnya lye kubanga yazzeemu essaala yange. Kati engeri omwezi guno gye tubadde mu njiri ey'okukola nsazeewo okugamba nti bw'oba oli eyo nga toyina mulimu oli muwala mutoototo nga mwesigwa nina retail shop kukubeera erya Coca-Cola opposite Science Foundation. Neebaza Mukama nti oli gwe yampadde yalyongeddeko okusinga ne we yalisanze. Yagenze lijjudde teyanzibye wadde 10 ekyo nkikakasa. Kati naawe bw'oba omwesigwa ng'oyo ng'oli redde okubeera nange kuba njagala gwensula naye. Omulimu weeguli. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama yeebazibwe. Amen. Owedda nziruka emisinde okulaba nti akaseera kano tekampitako. Badde followinga online. Bane aba media tweyanze otuteekanga ku mikutu. Abooluganda munzikirize okwebaza abasumba baffe abatuteekateeka ne tuba nga tunyumirwa kyaki eno. Amina. Ndi musanyufu nnyo. Bana akayimba kammwe nkeerabidde abakyala. Tuli bakyala abaleeta enjawulo. Tuli bakyala bakola emirimu emirungi. Hallelujah. Amen. Bana obwedda nfollowinga ebyo ebintu okuva jjo. Nenkeerewa n'ozuukuka lwakula obukilips mpaka ku makya. Naye njagala kwebaza Mukama olw'olunaku olwa jjo
nti abakyala mwatuweesezza ekitiibwa Amen. Hallelujah. era kijja kuba kibi nnyo nti buli leero ate mwe abakyala mwabawa obujulizi ku byajjo banne mutuwenga akakisanga kano tubeebaze nti mwebale nnyo twasanyuse nnyo. Amina. Reverend banne okuyitiramu ggwe nga petroni n'abakyala neeyanze ekirabo kyange kye mwampadde nga ssaabakunzi ow'abaami okusitula pulojekiti z'abakyala. Amina. Ate Reverend bw'onooba onzikiriza badde nsaba era mutwongereyo akakisa oluyimba lwe mwayimbye ejjo banne tulurikodinge. Amina. Amina. Weewaawo. Era nja kusaba nti banne abaami fe abaabasooka mu kino ekintu tulage naffe enjawulo nga tuyambako abakyala bano. Amina. Reverend ojja kunzikiriza ngenda tandikako n'emitwalo 5. Amen. Tweyanza nnyo ssebo, tweyanza. N'olw'ebigambo ebyo Mukama abawe omukisa. Amina. N'abaami abalala musobola okwegatta ku mukulu Agaba. Other men, you can join Mr. Agaba to support the project Abakyala ne tusobola okulikodinga oluyimba lwaffe so olwo. that we can record our song as women. Ate kyetaaga we tuba ndowooza tulirikodinga tuluteekemuuko oba n'aka streams of life kiwanga. As we are recording, lwakutte nnyo basobola they should put olutuuka. something to reflect streams of life because it was such a beautiful song. Kuba tewali avaayo n'atalwogerako. Because everybody has talked about this song. Kale Mukama atwongere amafuta agongere okuyiiya mu May linnya God lya continue Yesu. to give us the anointing to compose more songs. In Jesus' Twebaza name. Mukama ku lw'obujulizi bwonna. We thank God for all those testimonies. Amiina. Amen. Hallelujah. Amen. Kale amannya gange nze Namuli Specioza Kabanda. She's Namuli Specioza Ndi Kabanda, mukyala mufumbo. a married woman. Muyinza okuba nga obwedda omuntu abali mu maaso temumumanyi. You may not. Kuba saasoose kweyanjula nga recognized the njagala person. nkisembyeyo ng'akakodyo. I didn't introduce myself at first. Kati ge amannya gange Those are my n'omutafuta names. wange. And my interpreter, Mchunguzi Banis Rachel. Hallelujah. Amen. Tussaamu ekitiibwa okubeerawo kw'abasumba baffe. We honor the presence of our pastors. Tussaamu ekitiibwa sseba Apostle. We honor you, Apostle. Apostle Rogers Darlington Ziwa. Apostle Rogers Darlington Ziwa. Amannya mangi kati oyinza olulimi okwesibamu ng'ogoogera. There are Tukussaamu very many ekitiibwa names, ssebo. but we honor you, Apostle. Tussaamu ekitiibwa okubeerawo kw'omusumba waffe Pastor Charimpa Henry. We honor the presence of our pastor, Pastor Chalimpa Henry. Ate nga we mbamenya baayimiridde naffe jjo mu lunaku As I mentioned lw'abakyala. them, our pastor stood with us yesterday on the Paka Women's okulaba Day nga tukiggusizza mu maanyi. to make sure that we do it Mubongere engalo successfully. ez'amaanyi. Please give them a mighty hand clap. Tussaamu ekitiibwa okubeerawo kwa patroni waffe Reverandi waffe omukyala Reverandi Aida We Wanzira. honor the presence of our patron, our pastor, Reverend Ida Ate Wanzira. omukyala oyo yakoze omulimu gwa ttendo nnyo. This lady did a very great Mukyala job. w'amaanyi ate ayimirira mu bumalirivu. She's a very powerful lady and a Mubongere determined engalo lady. ez'amaanyi Please give her ng'abakyala. another hand clap as women. Kyenjogerako nkitegeeza. I mean what I'm saying. Kale Mukama akuwa omukisa May nnyabo. God bless Tussaamu you. ekitiibwa okubeerawo kwa musumba waffe. We honor the Pastor presence Fortunate of our Nabweyo. pastor, Pastor Fortunate Nnyabo tukussaamu Nabweyo. ekitiibwa. We honor you, Tussaamu Pastor. ekitiibwa okubeerawo kwa mukadde We waffe. honor the presence of our Omukadde elder, w'ekkanisa. the elder of the church. Tosobola gisanga nga nzigale kubanga abeerawo. You cannot find this place Ye closed because mukadde she's always Zeda around. Mirembe, omukyala Elder Zeda ow'emirembe. Mirembe, the lady of peace, Ng'erinnya lye kyekyo kye as litegeeza. her name says. Era kiri.
That's what she is. Haleluya. Hallelujah. Kale ne mu kaseera kano At this moment, katwaniriza abakyala abo ab'amaanyi bakomewo let's era mu welcome maanyi these powerful ladies to n'amafuta come back ag'enjawulo with a new mu anointing kutuweereza oluyimba lumu to minister nga in luli one special song, lwo baalutegese. a special song prepared by them. Mukama abawe ekisa nga muweereza. May God give you the grace as you minister. Amiina. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord once again. We thank you for coming. Amen. We are going to sing a song which says, A Woman of Love. Amen. A woman of love is a gift from above, a strength to this nation, love manifestation, a woman of joy, has a peace in her voice, a strength in her touch, that's the power of love. A woman of love is a gift from above, a strength to this nation, love manifestation. A woman of joy has a peace in her voice, a strength in her touch. That's the power of love. A woman of love is a gift from above, a strength to this nation, love manifestation. A woman of joy has a peace in her voice, a strength in her touch. That's the power of love. See how she's seated in all of her glory, the way she was made. What a beautiful lady, an image of grace, a pillar of faith. But the greatest of all is a heart filled with love. See how she's seated. See how she's seated in all of her glory, the way she was made. What a beautiful lady, an image of grace, a pillar of faith. But the greatest of all is a heart filled with love. A woman of love. A woman of love is a gift from above, a strength to this nation, love manifestation. A woman of joy has a peace in her voice, a strength in her touch. That's the power